era mkulaba osanyuse n'obukoowu oli mukoowu mukulaba asanyusiza emirundi egyo ena gyonna ena gyokka ate nabadde ayagala kusigala nze mugaani nze mugambye nti mikwano gyange gijatambula ogende singa size gyandyeyongedde anyiza bwakoowa Aha, so come cousin Munang. So come pick on Nan by it, ain't she? What did be? So come a cucumba. Nayori Mukwasuaba cousin. I do wawa. Neda, madayo nga ngenda kwebaka ne ngamba kansokenzi gy'okulaba oba muli bulungi. Tuli bulungi tewali buzibu. Tewali buzibu. Tewali buzibu senga. Wangi munange senga. Kale, musule bulungi. Kale senga. Naye muyige n'okuggala ekisenge. Kale senga nawe sula bulungi. Chichi. Gwena ngambi okunkwata. Uwangamba nti wabeerawo abantu tulage nti twagala. Kakati mbadde ndaga senga nti tukolagana. Senga bantu. Si bwe wangamba. Senga si gwe y'ensonga lwaki wansasula. Kakati? Yes, sir. Waliwo empapula ze njagala nnona okw'ofiisi awo. Yes, sir. Waliwo ofiisi yaffe emmanju. Yes, sir. Zeno nyongere wali ku kisaawe we nnaggambye. Kale sebo naye oyanguwayo. Ngenda kwanguwayo. Obudde ze ssente. Kituufu kati kanzinone nzije. Yanguwayo. Kale. Sebo soko je. Ogamba nze? Yes, sebo. Kakati ku ofiisi yammwe eyo gy'ova, badde nyina omusajja gwe ndeese n'angamba. Aze ku office. Office? Yes, sir. Office. Angambe office area yonti ya ine mpapula zano na yo. Ampeni sente. Andete, yes, sir. Mwazena yo kuboda? Ze mvuga na ngamba ine mpapula zano nyao andete ya nasen. Na agende? Na agende yu mando. Kane ngoseka? Ate guwaseka, omlese wako. Yes, sir. Na agamba agende? Yes, sir. Ino ngati wali yo gundi? Office. I'll go and buy another cola chain. Kakat Senga. I'm sorry I get the bewildered day. Because I went to your question, Senga, or Loza, Loza. Need Dagala and Gadiwa de Bowoli Mida. All over Zandwala Dagala. At a cat chichi. One hour. Guandwaza. Attention. Saga kula bangoli wotyo. Saga kula bangoli wotyo. Mwana wange kankubulire. Kitaawune nnyo kuba kundekera oli muto. Essaawa eno okuze. Yangamba simanyanga funa omusajja ogende. Kugamba banzi je makaga ni Patricia tunulire nyumba yange tunulire ebintu nyende wo msajja bambonye ebonye